Video y'olwaleero ekwatagana ku mukwano, ku mapenzi, ekwatagana ku mutima na birowoozo. Igwo wena wena eyali aguddeko mukwano, kino kye njogerako ogenda kubanga okitegeera. Abasajja, njagala muwe party yammwe nammwe. Njagala mu commenting bw'obanga oli musajja okomentinge ogambe nze ndi musajja. Engeri gye ndabamu ebintu bweti ne bweti. Ekibuuzo ekigenda okubeera ku mmeeza, kiki ekigaana omukwano okukola? Kiki ekigaana abafumbo okusigaza omukwano wakati waabwe? Omusajja njagala ompe patio nawo omukyala ompe eiyo. Nga tetunnaba kubanga tutandika video mu butongole, njagala oviewing video eno, wabula ng'ate okomentinga n'erinnya lyo n'ekifo gy'oli gy'osinziira okubanga olaba video eno. Njagala mbeere nga nkutumirako, njagala mbeere nga nkwebaza, njogere ku linnya lyo, nkusuusuute, let's be friends. Njagala obeere mukwano gwange, imbeere mukwano gwo. That's how the way ensi bw'egenda okuba okulaakulana ffenna nga tweyagala tweyagaliza. Ng'ommanyi mu katambi, nga nange nkumanyi mu linnya, kikola otuuke ekiseera okunsisinkana. Mazima ddala ng'ongamba bugambi, munnange yenze liizi nakulaba ku YouTube. Munnange kijja kubanga kikola amakulu. Wabula ng'ate igwe wenna atanaba kubanga osubscribinga, naawe sikuyinaako buzibu kubanga gw'okyayina chance. Ekigambo subscribe kibeera waawo essaawa yonna gy'oyagalira okikwatamu, kikwatemu. Akade mwaba subscribing edda, akade kano kakulu nnyo. Bw'oba wali wakeerabira yesawa okanoonye obeere ng'okakwatamu. Buli video eneetuula kuno eno ku channel yaffe egenda kubanga naawe kutuukako direct. Video ze nkola tezeesitaza, omuto asobola okuziraba, omukulu aziraba, omukadde osobola ozirangako jjajja, senga, tata, sister, brother, bonna osobola okubalaga ku zino videos. Tezeesitaza, videos nnyingi nnyo. Tuli mu kuyiga, tuli mu kwejjukana, tuli mu kwewabula, tuli mu kwewa magezi. Nga ffe guno omulembe generation yaffe ya bwongo nnyo. Obwongo bwazibuka, obwongo butegeera, obwongo bulaba. Onnaku olwaleero tugenda kwogerako ku relationship ya mwana muwala Robin. Abasinga mwena mumanyi ono omuwala yaliko ku biseera ebyedda nga nkula, yali ng'akola ne Shaila Gashumba. Ebiseera ebyo nali mu P3, ndowooza oba bo bali mu class ki. Naye munnange according bo baana bato Eva babeera 25-24, kyokka nze ndaba akaddiwa, kyokka ng'ebiseera bye nabalabiramu nali mu P3 nga bo olwedde bakola ku Kids Corner, nga bakola entertainment news ez'abaana abato ku NTV. Yes, nga bakola ku NTV, nga bakolako ne ku WBS ne SS omuto, nga be batuwa obwo bu program obutuzaamu amaaso. Nze ndi mwana ani gw'osinga okwagala ku maama ne tata, njagala nnyo maama. Noa ensonga ezikwagaza maama. Ne bagenda nga ku holidays z'abaana ne batulaga zibashezi, abaana nga bayimba, balaga speak day. Fe tuli embate ntote tumanyi kubala, nga zezo programs ze batuwa zasanyusa nnyo mu biseera ebyo. Naye munaye bo bakyali baana bato. Luli Robin yakola interview ng'agamba she's 25, kyokka nze adita neje emyaka ngisusa. Katugambe nti oba nze nabalaba emyaka gye nabalabira mu kyeka, nze nali mukulu ku bo ne wewankubadde. At least bandibadde benkanako ne muto wange azirako, kyandibadde kiwa amakulu kuba nze emyaka gye nabalabiramu muto wange munnange oyo anzirako, ate ye yali ng'akyali mu topu. Ebintu byewuunyisa, yali akyali mu topu. Kati musajja mukulu ali ku university abasinga n'emyaka. Ebintu bizibu. Tugenda kubanga twogera ku mboozi ya Robin, okubanga obufumbo bugaanye, okubanga avuddeyo n'awa statement n'agamba munnange ebintu bigaanye, n'alangirira officially n'awa ku mitimbagano gye ku Twitter, n'avaayo n'awandiika ku Instagram, n'avaayo n'awandiika n'agamba banange I've jumped out of the relationship, nja kujja imbawe ensonga entuufu lwaki invudeyo mu relationship. N'ekyoba omanya nti omuntu agenda okuvaayo n'ayogera bannange abeera akooye, right now sigenda kibagambe kinzizeeyo ku ssaawa eno, naye gye bujjeeyo nja kujja nkyogereko kuba nze maama owange yangamba mbuno omukyala byebyo ebintu by'atalina kugumira ng'afumbirwa. Mujjukire nti mwana muwala ono yavaayo
ko nalangira ko kubawala abatayagala nagamba mwabawala temwagala kuzala imbo mulinda ko mbumwetegereza mwetegereza bichi mujja kudiba ife katugene mufumba tuzale inga mulyawo natukudalira mwabatazala temuina bana temuina sente temuina milimo yemuwala yomu eyavaye na confessing nagamba akatambika nkwata bamukwata ku katambi ngali mugwanga eri America kati nnongono yomu kuboza kuboza ebintu kubasimula toileti mu kibuga ekya America mu gwanga eri America ne bamugamba gw'omuntu eyasoma degree oyina degree oli mukozi wa ku TV kyeki kusimuza toileti mu America rush to come away Uganda no da ku TV onagamba nedda bana mwete mumanyi nsinga bwetambula ense kuba nzokubera mu America nga nsimula toyi insinga ali ku TV yafe Uganda kusente bwe baba abatono butono inze nonkoze yo sente nga tena soma nina degree yange mundeke nkole sente temunteka ku pressure Rachi munteka ku pressure mweba ni nze manyi bwentambuza obulamu bwange nze manyi najja ntya mu America bwentutu se kisera ekidde Uganda ndidda temunteka ku pressure mu Nelson we bwato yakomawo bwe yakomawo yatandikira muliro bayombye mu neshayira gashumba bajeye ebibakwatako igwoli malaya we bakangana abasajja mu motoka kone shayira gashumba nawo oli malaya wetundanga mu mabala bakola bino ne bino nebeswaza waita ukatono mwana muwala ali lubuto olubuto lukuze azadde ekyo kivuddeko akoze omukolo munnange bachadde ewaabwe naye onakola lero yavudde na confirminga na ganzo obufumbo buganye bannange buganye wemulaba ngambye nti nedda invuddeyo olw'okuba ndowooza omusajja musinga sente abasajja bo balowooza olw'okuba nti ffe tulina sente ogwo musango gwaffe bwe mba nina sente nga ndi mwana wa buwala let it be naawe kola nnyo nze sente si musango z'okubeera ne sente zange nze sente zange Abla neba mugambo bato tukiriza mini mujongo mchala. Kwa yenti neda ntize emele njifumba ewaka. Ewaka nyonja wo. Musimule nyumba. Mufumbide emele ngo mchala. Nongosa ewaka. Sina chesta kula ngo mchala. Ay, duties zangezo nanzukula. Ne yeye alaba angezi tamala. Simanyi basajja chemuagala. Nze sagala kudamu kudetinga kati musajja. Era musembede di mtu waledi obu na kubamwe. Omwana ayokede ebigambo. Waneno nzenga shila adita kino chenda biemu ebiseera ebisinga abasajja bano tebagala bachala bayina sente omusajja tayagala muchala amusinga sente that's number one thing kuba tena fe ebiseera ebisinga abachala wetubera ne sente twewanikako abasajja tetubawa bitibwa buli dakika gw'oba omanyi nti kati omusajja wange enyingiza ye bwetinze yange bwetu ogenda kola buli kimu ky'oyagala wabula agambye nze kyenkootinzeemu alabika waliwo ensonga enkulu ng'ey'okumukuba kuba agambye nze omusajja okungezaamu just yadde oluyiwe luti mpakingirawo ebyange ne ngenda mama wange yangamba that's something I don't have to tolerate in life kitegeeza omusajja yamukubye bukubi mbu omusajja abadde n'emize gye ng'era abasajja abalala bonna nze naye nga nange omutima gungamba nti yadde ffe tetwabaddeyo omukazi ng'avuddeyo olw'okuba nga ye public figure n'atugamba ensonga ye n'omwami ayina eyiye alabikwa omukazi dawe engeri gy'ayogeramu abadde tawa musajja kitiibwa ng'ate kirabika nga n'omusajja ayina ebintu byakola nga naye yeenyiyiddwa nga naye yeenyiyiddwa waliwo agambye abalenzi abakya struggling n'obulamu okufuna sente byebyo bye bayitamu balina okugumira buli kimu yes kisoboka kisoboka wano wensabira obuyambi bwammwe mu abawuliriza mulowooza ensangi zino lwaki relationship tezikyawangaala mulowooza ensangi zino lwaki obufumbo tebukyawangaala kubanga mwana muwala atugambye kuliko ali kukyala bukyazi siri mukazi we siyina akompeta siyina akompeta taddamu n'akyogera siri mukazi we ne bamugamba kati omusajja waakusaba ebintu bye yakuwa n'agamba mmanyi sente ze yateekamu bw'aba azaagala azinsaba engenda zimuwa amakulu gali nti omusajja ebimu byabadde akooye ku mukyala kirabika yeeyo enneeyisa y'okubeera haya yes gwe nawe mpendo woza y'omukatambika neno amanyi asigadde yenze shila adita imbagala nnyo